Kabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle ama nyanze seka wa mreshiti. Abantubebuza, lwaki bannama ulire, insanje zinenu, abetanira nyo genda bweru, okukube echeyo. Nagvaya we mabega nemba korele mbozi, nemba laga, abaserebu abagenze kucheyo, neme nemuje bagena maso no kube iranga, bakora yu. Era mubano, nabagamba nti Patrick Mujuka yagenda oyo yali presenter ku CBS Wikilif Luyombia naye nga wa CBS awo naye yagenda Kaye naye nagenda Ibrake Mukasa naye nagenda Selector Williams naye nagenda ekifuna bulungi nnyo Dennis Katongole onungaye Katongole omutongole naye nagenda Mese Bontwe ngali akola ku Super FM naye nagenda Kaparaga Baby yali akola ku Simba munange naye nagenda ebweru wegwanga so sawa zineno omulala atunuliddwa nti ayinza okubeera nga yagenze ye Kakalamu Kakalamu oyo akola wali eri oba abadde akola wali eri ku Radio Simba n'omukutu gwe ogwa YouTube ogwa Uganda byogere Ono, okugenda Canada si jensi jasoso kugenda yagende Dubai mu UAE then na agenda South Africa ati na agenda ne London mu Bungereza kitegeeza Canada agagenda katambula nti ayina okubeeranga munnange yabombye yagenze kunonya kasente yagenze kunonya chakulya era kifaananyi kigenda maso n'okubeeranga kitambula kyekyo ngali ne Kaye Wisdom bagamba bano balina okubanga abagenze babiri Kaye omwana w'omulalo naye nno nensi zatambudde sintono era ne Bungereza eyo amunange abagenda ne Kakalamu so ngate bw'otunulira wali eri Kakalamu we yali e Dubai yagenda n'omugenzi Isma Olaxis kati agenza anabeerayo oba bikyali mu ngambo jebufude kawe mabega nga bagulewe kitebe cha National Unity Platform ono era yalibikanga atudde ku mwanjo yali awo ku mwanjo Kakalamu nali simumanyi nnyo mu byabufuzi naye nekanga naye nga mulaba ku mwanjo kati oba yali ayina kabala asaawa zine eno agagenda maso n'okubeera nga gayitingana tayina okuba nga yakuttemu ebibye nage n'omanyi Omuntu basobola okulaba wano ku mikutu gya social media ne bagamba abo bakola baamala naye munnange otuuka ekiseera obuvunaanyizibwa ne bukusinza amaanyi n'obeerawo ng'olaba weetaaga akasente akasingako kwako kakookola kubanga bino ebintu abyamawulire buli muntu abeerako ku piiki leero n'otunda nga gwaliko ate nkyamaanyi gakkakkanamu so opportunities z'oba wafunanga luli eri ng'oli waggulu bwakkakkanamu zisobola okusigala constant zisobola okukendeera muko so nga ate gwe demands zeyongera eyayina omwana omu weyongeddeko omwana owokubiri eyayitayina mukyala ate kati ofunye omukyala abantu babeera bakusuubiramu bingi munnamawulire olusi abanga muyimbi bw'atuuka mu bantu gwe gundi ninawe nnakulaba mpaayo ekyokunywa mpaayo omutwalo aneebira kyovola babamu bagenda ne badde no side ya politics nayingira mu politics naga waye kanesimbe nga olaba Katongole omutongole yagenda mu politics yebale namukuba akalulu Patrick Mujuka namukuba akalulu nabalala bangi nya bakyaliwo abagenza mu politics tiraka yagenda mu politics bamuwangulira yo kifuna bulungi nyo barunabba kwezi nabalala so mumbera bwetyo kati echo kigende erimwe abatulaba leka kulaba muntu olowooze nti nno abo bakola baamala agundi yakola yamala agundi yakola yamala no naffe tubeerawo nga mu butuufu oyina ebikusoomooza mu bulamu kati omuntu watakulaba ng'oweereza olina okusindikira meseji kiki nga tetukulaba kiki nga tetukulaba munnange osooka kuba nga tomulaba kumbe naye ayina ate walabye akafuna n'asalawo asooka atetinkanye saidi zeyo so mu mbeera bwetyo gavumenti eyina tunula mwene ensonga
kubanga kati krimu w'abantu wabanga agende ebwala osoko tuweleza amawulire agafeno ku ground nga bagenda Ibula n'agenda Kezi n'agenda ono agenze n'oli agenze ogenda tunuliranga waneno tetusigazza bannamawulire abaamaanyi buli atutumukamu nga agenda buli atutumukamu nga agenda kitegeeza Uganda tujja kutuuka nga mu butuufu bye tuliko tetubitegera ate ng'eggwanga litambulira ku information kumanya n'okutegeera biki ebigenda maaso ku ground kale ayeye embeera katulinde tulabe ani ara anaddako okugenda alete mugamba sigawa naawe genda byebyo nze sigawa Murushidi.